Sinkulamusizzaako nnyo mukwano gwange yenna gy'osinza obba ng'otuuliza bwe bali kwekumira ku mayigo gano aga Yugi Update TV. General Muhoozi Kainerugaba, Chief of Defence Force, avuddeyo n'alangirira nga bw'asazizzaamu bino ebintu wammanga by'abadde ategese okukola. Oli ku Yugi Update TV, mukwano gwange gwali mu diaspora, ali emitala w'amayanja, ali Qatar, Dubai, Saudi Arabia, UK, US, abali Canada, abali wano mu South Africa, mwenna mbalamusizzaako nnyo mwe bali kwekumira ku mayengo gano aga Yugi Update TV. Awula gwe atannatweyungako kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko obeere nga weeyungaku, obeere ng'otweyungako gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Gwe ajja mu comment section n'okomentinga nawe alikinga sharinga, mbaagala nnyo mwebale omulimu gwe mukola ogw'amaanyi. Tukimanyi bulungi nnyo nti gye buyise emabega ekibiina ekikulirwamu ekya POOL ekikulirwamu General Muhoozi Kainerugaba, Chief of Defence Force, wamu ne sekuritale waakyo Sekuritale General anda baavaayo ne balangirira nga bagenda okuteekawo okwekalakaasa, era ng'okwekalakaasa kuno bakututte eri ku Kenyan High Commission nga bagamba nti nno bano okusinziira nti ewaabwe waliyo okwekalakaasa ne balumba ekitebe ekikulu ekya Uganda, ebizimbe ebya Uganda ne babikumako omuliro, ne bayinoona properties nnyingi nnyo, nabo bagamba nti nabo baali bagenda kubeesasuza nga basinziira ku nsonga ki? Baali basinziira ku nsonga ey'okuba nti nno olupapula olwa newspaper New Standard olwa Kenya lwafulumya eggulire erivvoola General Muhoozi Kainerugaba, ekintu ekitaasanyusa bawagizi be ng'omukulembeze waabwe. Era baategeka okwekalakaasa nga bagamba nti no bagenda kwekalakaasa nga bagenda ali ku Kenyan High Commission okulaga obutali bumativu ku nsonga zaabwe okuvvoola omukulembeze waabwe Chief of Defence Force General Muhoozi Kainerugaba. Jjukira nti nno olupapula luno olwa Kenya okutandika okuvvoola General Muhoozi Kainerugaba kyasinziira okuba nti nno Muhoozi okwatendinga meeting eyali mu ggwanga erya Kenya mu kibuga Nairobi, omwali aba Chief of Defence Force ba East Africa, omwali wa South Sudan, omwali wa Somalia, omwali wa Kenya, saako ne Tanzania.